byonna ono bwakusigala ko sente oziganidde ogenda kufa toli musawo musala abantu leero nze ngenda okusala n'oyo n'agenda kidda walime nadda kagali akalala gali wangu nako ne kadda bwe batyo kati kidda walime aba ansigaddeko angamba oganidde sente kale weeyambule nali ndi munayi nangamba jamu empale nebikula nangamba bikula yina simu nene bulungi nnyo atandika okuba ebifaananyi bwangamba kyuka amala ngamba jangu mve mu kisenge mu kinabiro we nali nzire ku kisenge nzire mu kisenge lwali lwamande tuva mu weekend nali ntadde kesunga yange etukula enkuba yali tonyo wabweru batambula n'ebigato katinga ebigere wansi bichafu ntunuyo obuliri bwange bwe ngendako mugamba kanabeke ebigere naye nga wonna kubuzaabuza nayimirira naninda kati awo tuwulira omuntu wabwe ng'atambula alinnya mu bigiraasi emiryango kidda walima ayita afande okumalayo afande omulundi ogwokubiri nituwulira essasi wabweru nanta omukono n'afuluma awo nawulira nga mpulira ninga abadde aloota nga ninga abadde abbira nga nvaayo bwe nti naye nga nninda nga ŋŋamba agenda kukomawo agambe tufa bameka tufa babiri kati awo amasasi geeyongera wabweru geeyongera kidda walima bwe yagenda teyadda nasigala nyimirire mu kifo kimu bwe nti nga ŋŋamba oba akomawo teyadda amasasi negeeyongera wabweru kati bali be nali nkubidde obaali bakubidde osi aze n'abasirikale abalala gali wangadduka mu kavuyo ako basigaza kidda walime bamukwata osi yajja n'omwami mula crime preventer kyakuwa nga bakwata kidda walime naye yabalwanyisa yalwana agezaako okudduka agezaako okubuuka akatimba naye mukama wakisa ne bamukwata abantu olwo beeyongedde omwami nogenda yakubira abantu bonna awo kubanga abantu baali bakooye kati yakubira abantu kubanga gwali mulundi gwakubira okomawo ku kyalo abantu bonna ne bajja kati nze ngenda okufuluma nga mpulira kidda walima akaabaleekaana afande ensonyiwa afande ŋŋonze naye nga mpulira eddoboozi limu siwulira lyakubiri nzira mu ddirisa nga ŋŋamba afande bali babiri tali omu nga baŋŋamba omu adduse awo bwe nfunira amaanyi agafuluma bwe natuuka ku kidda walime namukuba ebikonde nga mpulira tebimunogana bulungi